katandikira era ku nsimbi ezirindiddwa abangi emitwalo 10 ezateekebwawo gavumenti okuyambako kwabo be yayita abawejjere era ng'olunaku olwaleero birabika ng'ebintu bino byongedde okuwanvuwa oluvannyuma lw'ababaka ba paalamenti okuteeka minisita w'ekikula ky'abantu Sam Engola ku nninga nti balina okusooka okwekenneenya enkalala ezaateekeddwako abantu kubanga abantu bangi bazze beemulugunya nti ku nkalala zino tebalabikirako. Kaakati nno abazirinda mulina okuteekamu obugumiikiriza. Akakiiko ka paalamenti akanoonyereza ku bulwadde bwa COVID kakase minisita omubeezi w'ekikula ky'abantu okuyimiriza enteekateeka y'okugaba ssente ezibadde zirina okugabwa mu kulwanyisa ekirwadde kya COVID. Omulimu guno gubadde gutandika olunaku olw'enkya nga buli munnayuganda abadde alondebwa agenda okufuna emitwalo 10. Engola abadde alabiseeko mu kakiiko kano era n'atuuka n'okumenyaamenya ensimbi kyokka ekibeewunyisiza ng'obwedda ayogera ku bintu biriibwa byokka. You even budgeted for these people the 100,000. Who of you can feed on this amount? You are saying, according to your budget, you are giving them to get cooking oil. They will get a bar of soap, beans with no charcoal. Honourable Minister, sasa niomba niambie, wanapata chakula bila chumvi? Do you take food without salt? In your budget, there is no salt and sugar, and no charcoal. How do you generate all this? And we have that register published, so that we all know in the localities that these are the beneficiaries. Shall display all these data. When? It opened in 1 week's time from now. Are you going to display the data before the payment or after the payment? Before the payment. Before the payment? Yeah. So there is no payment this week. The payment is after 1 week. No, to be transparent, we have to display the data before payments. So the payment will be after 1 week. Yes. So that's an assurance. Yeah, but you see, the impression which had been on is that money is going to be paid effective the 6th. Yes. And for purpose of the record, and I think you're right. We have to collect all the data, be assured of whom we are paying. Who are we going to pay? That's what they say. That's what I'm the assurance can only be given by the data, by the displacement. Okay. Payment will be after display of the register, yes? Yes. Now the lockdown has moved almost 3 weeks. At the end, every day, you line up at media center, Betty Abong. Now we are getting this. We are trying. I know we are getting this supplementary, and members are there crying. Well, I know you said that the Honourable Betty Among has a romantic voice. Yeah. So abaka parliament abanabo baziimudde enteekateeka eno. We came up with the list, but also the credibility of the whole process. As you are aware, COVID has not only affected people in cities and towns, but it has affected people across the whole country. Batasikinze ba chairpersons elosiwanuzi. Kati ba chairpersons abo ne balondamu abantu abo bamanyi abantu babo ate abantu abasinga be balonzemu abantu abo bali bulungi. Kati categories ezo zonna tebaziwandiise. Bantu bakomplaininga abantu bakaaba bawandisa abantu abeesobola omuntu ayine emmotoka avuga emmotoka ku makya n'agenda omuntu ayombesa ayine ekisagaati katoyi naye omuyita vulnerable. Tufunye information okuva mu bitundu ebyo ebyenjawulo ng'abantu abali ku list si basanidde okuba ku ezo list nga chairman yeetadde ku list ng'omutembeeyi kwegamba list ezo tuzirabyemu ebituli naye ne tugamba minister owa gender set minister nga tebalina kufulumya ssente ezenkya basooke bateeke waggulu enkalala z'abantu abateekeddwa ofuna ssente ate ezo enkalala tuzifuneko tusobole ozikebera n'okufuna feedback okuva mu bantu okukakasa nti abantu abagenda okufuna gino emitwalo 10 be basaanidde ozifuna. Leero bakulaga tebannaba kumaliriza register ne singa bajja ku mulundi guli ne tuseetinga engeri ki complaints zetwali tuwulira already mu communities bandibadde basootinga ddanga ne list zakola ki zafuluma. We don't know whether wabaddewo hidden agenda gye baagala okuyisaamu abantu baleme okufuna ssente zaabwe kubanga twakizudde nti abantu abamu bawandiisa amannya ag'enjawulo naye n'ateekayo enamba y'essimu nga si y'oyo omuntu. So twagala eno exercise ebeere alive kulaba nti abali intended kuweebwa ssente zino bazifuna kyekisooka. Ekyokubiri kibeere kya bwangu. Tumaze ennaku 19 mu lockdown
abantu bali bubi kati toyinza okubeera mu nkiiko mwonoona obudde muli mu nkiiko muli mu kuteesa twagala wabeerewo sense of speed. Ebyo ng'obutadde ku mabbali yo minisitule y'ebyobulamu evidiyo n'ekakasa ng'ate okujjanja abalwadde ba COVID emalago bwe kweyongedde ng'omuntu alina okusasula miliyoni 3 eza buli kanaku. Dr. Jane Ruth Aceng ategeezezza nga gavumenti bwe yatuuse dda n'enzikiriziganya okolagana n'amalwaliro aga bwannannyini ng'era gano baalonze 13 okuba nga gakola omulimu guno. Ku Russell TV, nze Grace Girinya ne Lyasa Jabi Omunyo.